Kitalo! Muganda wa Bobi Wine era nga nfanfe we, mukwano gwe kufa bufi afudde. Kati nno kino kireese Bobi Wine ng'akankana. Musajja wattu avuddeyo n'atandika okukaabira ku mitimbagano gye era nga waliwo n'obutambi obufulumye nga muganda we Mikie Wine avaayo n'abuulira ensi nti bannange oyo afudde muganda waffe wa ddala kuviira ddala mu nju era bw'atyo n'aggyayo n'obufaananyi obukadde edda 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 nga bakyali baana bato bakyali baana bawere n'agamba kati mwenna mwenna ababadde temumanyi omuntu ono afudde ategeeza kyenkana kya kyenkana ki mu bulamu bwaffe mulina tegeerera wano wendi. Era Bobi Wine awuliddwako ku ssimu ng'ayogera nga ye akyagaanye okukikkiriza nti muganda we afudde bw'atyo n'akuba ku ssimu ya muganda we abagiyina abali gye batereka emirambo ne bagikwata ne bamugamba aa omuntu gw'okubidde Munnange yafudde dda ffe tumuyina wano mujje mumunone bunonyi muziike buziisi. Bw'oba nga yeggwe Bobi Wine oyinza kuwulira otya ng'oli mu mbeera bweti? Yenze Sheila Adita atanaba kuba ng'osubscribinga ku YouTube channel yange subscribinga kwata kade nga buli video yonna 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 gye nkuterayo ekutuukako bulungi. Mbeebaza yonna gye muwangalira okulaba obutambi bwange abali mu nsi ez'enjawulo bannange muli mutya? Bigenda bitya? Kansuubire nti nno buli kimu kitambula bulungi. Munnange njagala mukimanye nti naffe be mwaleka eno tuli mu basabira buli kimu kibatambulire bulungi. Wabula ate nga bitalo nnyo eno gye tuli mu maka g'aba Bobi Wine, mikwano gy'aba Bobi Wine, be basomye nabo, be bakuze nabo, be bazannye nabo, biboowe teekako n'abantu abalala abaali ku lusegere lwa Bobi Wine okufiirwako muganda we gw'abadde ayagala ennyo era nfanfeewe. Mmwe mwenna mwenna abatanabalaba katambi ngenda kuba nga mbateerawo agamu ku maloboozi agava mu maka ga ga Kyagulanyi muwulire ebyogerwa ku mugenzi ate era tukomewo. Ndi munyiivu nnyo, ndi munyiivu nnyo. Chameleone aliwa, Bobi Wine aliwa, Mesach Ssemakula muliwa, ono mwayimbanga naye. Come on, bw'oba otuuse kola ekyo ky'osanze nga tetukoze. Kola gwe kyolaba kye tutakoze eki kuba bino tebabisomerera nti ffe tuli ba professionals mu kulabirira oba mu kubeerawo mu kuziika, naawe okisobola. Kyokka yayogedde ebyo teyatulabye, ffe twazze mulumbe ekiro ne tukola miitingi ne tutoola ne ssente ezikoze bino byonna ne tulonda n'olukiiko olukoze bino byonna. Kyokka gwe oli mu kamera ogamba misa akyaliwa. Come on guys, ate na wano takola ki kati taliiwo. Guys, tuve mu kweragaalaga, tuli bantu bakulu, tweyise ng'abantu abaki ng'abantu abakulu. Kamera zino zitutunulamu bwe ziti, olumu oba tolina kyakwogera gamba nti sikola ki, nze jjo baayagadde njogere ne ŋŋamba njogere ki, waliwo abamanyi paroti okukola ki okunsinga ne ŋŋamba boogere, era nze sajjo saakoze interview kubanga nalabye nga nyinza okuba sirina bituufu byakukola ki. Byobyo nno ebimu ku bivudde mu nsonda eyo era ng'omugenzi gwe twogerako essaawa zino ye muyimbi Master Parrot eyavudde mu bulamu bw'ensi eyafudde ejjo olw'eggulo. Enfa ya Master Parrot yabadde tenaba kuba nga etegeerekekwa olw'ensonga buli muntu yabadde ayogera kikye. Abamu bagambe yabadde avuga piki n'agwa, abalala ne bagamba yabadde atamidde, abalala ne bagamba emmotoka yamutomedde butomezi, abalala bagamba epiki ye yamutomedde nemuttirawo ku ayiwe. Waliwo omulala eyagambye nti ye we bagamba we bamutomeredde teyasanzeewo yadde n'omusaayi, teyasanzeewo yadde n'omuntu, ekitalina kulaga kwonna kwonna nti awo waafiiriddewo omuntu. Era nga bangi bo bateebereza era nga balowooza nti Master Parrot ono yandiba nga yattiddwa abantu abatamanya oba abatannaba kumanyikwa, abatamanyiddwa, ne basitula omulambo ne baguteekawo awo, abamu bwe balowooza. Wabula ng'abalala bagamba aa munnange emmotoka yamukubye, kati ffe tugende na kiriwa, tetulina kyakuma, tetumina kye tutegeera, wabula tulina kugendera ku ebyo abantu bye boogera. Nze nga bwe nakoze vidiyo yange esooka ne ŋŋamba mu kufa abantu batusookayo obusoosi, naye ffenna tuba tulina okukulowoozaako, ffenna tuba tulina okufa. Wabula kiruma nnyo. Bobi Wine ali maziga, Bobi Wine agenze ku mitimbagano gye n'abaako obubaka bw'ateekayo, teekako n'obufaananyi obukadde. Wabula tujjukire nti Master Parrot ono yajjako ko emabega eyo n'atubuulira enkwatagana ye ne Bobi Wine entuufu, era ye n'akakasa n'agamba a ah, Bobi Wine si mukwano gwange, Bobi Wine muganda wange, era nga nze nze omu ku bo eyaleeta Bobi Wine mu ndongo. Era kati mwe mwena mwena bafaani ba Bobi ababadde tebamanyi Bobi yavaawa, abadde tamanyi, ababadde temumanyi ani yakola Bobi, endongo yagikubanga atya, ani eyamuteekangamu amaanyi, ani ali emabega wa success ya Bobi, munnange tewali muntu mulala oli kuleka muganda we Master Parrot. Era Master Parrot yatunyonyola natugamba ng'abooluganda bonna tumanyi okuyomba, tumanyi okulwana, tumanyi okwekyawa, tumanyi okwewalana. Mmazeeko ebbanga eddene nga sikyakwatagana na Bobi Wine olw'ensonga zaffe ez'omunda, naye ng'ate muganda wange ewaabwe sikonkona, nyingira buyingizi n'okusulansula. Bobi Wine ewaffe mwana, mwana wa maama wange. Abantu gye bali nno abatereka ebyama. Igwe osobola okubeera muganda w'omukulembeze n'okisirikira, osobola okubeera mukwano gwa Bobi paka ku leve eyo n'okisirikira, tekisoboka. Olaba obeera mukwano gwa muntu tikitooka n'obuulira ensi yonna nga tiktok oyo w'omumanyi, naye imagine ng'obadde mukwano gwa, gwa, gwa gwa pulezidenti omulamba, oyinza kweyisa otya? Era abantu banenyeza nnyo Bobi Wine ne bagamba munnammwe abadde nga ajja wano ng'alaajana, mwavu, talina kyakulya, talina ssente, ne mutavaayo kumuyamba ng'ate munnammwe ababeereddewo. Sirina kye ngenda kwogera ku nsonga ezo kuba banaye mu nsi muno tosobola kuyamba muntu n'omumalira byetaago byo byonna. Omuntu ne woba waakamuyamba era afuna ekyetaago ekirala, n'omuyamba n'afuna ekyetaago ekirala, n'omuyamba ebintu ne byeyongera okwesomba, tosobola mulabirira kikumi ku kyannaakyo. Tugambe nti ne Bobi alina ebintu ebimu byafeyirinze okukola, sigamba nti aba tayagadde, aba agezezaako. Ate ekirala naye muntu mukulu, alina obuvunaanyizibwa mu ekyo, alina abaana, alina omukyala, alina amaka ag'okutwala mu maaso, tasobola kulabirira abo abaliko mikwano gye, baganda be, baani n'abamalayo. Aa agenda kukolako kyakoze, ebirala Katonda yaba amanya. Yenze Shila Adita, gwolowooza ki katambi kano? Twesisinkane mu comment section. Kano tetugenda kaddamu, kaweeko munno. Mu njogera ennyangu, tambuza akatambi kano katuuke ku munno abadde tamanyi, kayinza okumuyamba gye bujja eyo maaso. Ensonga z'abakama baffe okulingiriza n'okutambulira ku biki bye tukozesa amasimu gaffe. Igwe wenna wenna njagala okimanye nga mukama wo yakeera ku makya n'akuwa wifi na connectinga ku wifi, njagala okimanye buli kintu kyonna ky'okolera ku ssimu yo mukama wo akiyina era akitereka. Ogenda kukola otya okukuuma ebyo by'okolera ku ssimu yo nga gwe weka weka abiraba era gwe weka weka abifuna? Kwe kweyambisa omukutu gwe bayita Soso Soso. Omukutu ogwo genda ogudownloading, oguteeke mu ssimu yo, gugenda kuyambako okukuuma ekifo mw'owangalira nga teryakiraba, by'okolera ku ssimu yo byonna byonna nga gwe obisigaza. Guteeke mu ssimu yo obeere nagwo, gukuyambeko, oli neebaza gye bujja eyo mu maaso.